Atuma tuye omukulu Bobi Wine ngajaguza amazalibwa aganfanfewe honorable Francis Isano ne commitment jaina eriye kibina kya nopu ate iyo poliisi ate kyaddaaki iyo yavuddeyo nebanga ekwata munamawulire omu amanyiddwa nga erinnya kyalinoonya Francis Isano bannamawulire ne bavaayo mu bukambwe obw'ekitalo ekyamukwasizza kwekubya selfie oba kifaananyi ng'ali ku Central Police Station ate wali mu kibuga Kampala ku PROJOURN Media tuba tuyingiddewo kubanga tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda naye nga Sheikh Mukisa Haji Mukisa wali okubanga akwasaganya ensonga zonna eziba zikutabuseeko mukoneka mu WhatsApp message ate mwatomunnyonnyolemu gwe ayina ebizibu byonna ebyenjawulo gwe kadama ate mwatuyogerako naye ebintu byonna ebiganye ajja kuyambako naye nga ate mwatunga Bobi Wine akyajaguza amazaalibwa aganfanfewe omukulu Francis Isano gwe yavuddeyo n'amugamba nti yebale kubeera saddaaka ey'ekibiina kya Nuupu ate yebale sorry yebale kubanga ayirawo Nuupu omubiri byonna byayiseemu ne famire ye n'amwebaza n'amugamba nti may you live to see a free Uganda. Happy birthday, comrade, brother, MOP, zaake Francis Butebi. Ike Bobi Wine, ngajaguza amazaalibwa aganfanfewe. Nainga ate ebali wali bannamawulire nga bo obusungu bwabadde bobeyongedde olunaku olweggulo oluvannyuma ate olwa poliisi okuvaayo n'esinziira ate mwatuneekwata munnamawulire omu amanyiddwa nga Francis Isano kubigambibwa nti omukulu ono yadde just yeekubya selfie oluvannyuma lw'okubeera nti yabadde deployed kubanga akavaringa poliisi reports era mu mbeera eyo yadde amaze okukola nagawaayo kande kubye kafananyi nga ndi wano ku poliisi oba ku Central Police mukwe kubye ekifananyi abasajja ne bajja ne bamuyola Bobi nnyo kakana nga atwaliddwa era ne bamusibamu kawo briefly ne bamujja ku kamera ne bajidiriti nga buli kimu buli kifananyi kye yadde yeekubizza buli kimu ne bakijjako ne bakitwala ne bamuwa kamera ye nga tekuli yadde n'ekintu ekiriko ndowoozo la bannamawulire kyabatabudde ne bava mu mbeera ne batabuka naye nga later yamaze n'atiibwa era nga akyagenze ozuuka n'agamba nti bino byonna poliisi ebikola okuintimidating abajournalists nga tukola emirimu gyaffe naye ng'ate boffe tubaleka ne bakola ejyabwe ate ne tubakavaringa naye kuno okutiisatiisa tekugenda kunnemesa kukola mirimu gyange yoyo mukulu amanyiddwa nga Francis Isano naye nga fake updates zonna tuzikutuusako wano ku PROJOURN Media era tugamba likinga commentinga era subscribing. Engage.